abatuze bo kyalo nunda amakaga kakoza baga fula kya bulambuzi olw'okusoberwa embeera ya mutuze munnaabwe eyalwala ekirwadde ekitategerekeka nga mu budde buno kyagala kumukutulako engalo n'ebigere kyokka ng'ebitundu ebirala biramu bulungi. Bishop Katumba agamba tekiseera kye tulimu si ky'abantu kusalira bannaabwe misango wabula kuyamba abali mu buzibu nga tebabasosola mu nfaanana kubanga awaayo akatono Katonda amuddizaawo kinene. Tusooke tudduukirira tutaasa abo abali mu bwetaavu. Francis Katongole Katabaazi, omubaka wa Kalungo East, awanjagidde gavumenti okukendeeza ku muggalo kisobozesa abalina abalwadde okubatwala mu malwaliro nga tebatawaanye n'abatuuze basobole okuyamba ku bannaabwe abali mu mbeera embi. Buli muntu bye yeetaaga obulamu n'obugagga kati byonna birina okutambulira awamu. Buno obulwadde bwazze naye tulina okubeera nabwo nga bwe kimanyikiddwa nti omuntu yenna omusanyufu tikitegeeza nti taba na bizibu wabula aba ayize engeri gy'abeerawo n'ebizibu bye. Tuyige engeri gye tunaabeerawo ne COVID. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu, Nyombi Muchibi Kamad, awanjagidde abantu abali n'engalo empanvu obutanyagulula bantu badduukiriddwa kubazza mu nnaku. Omuntu yeetaaga kugezesebwa mirundi ebiri. N'olwekyo nkubiriza abantu nti bwe tubeera ne baganda baffe banoolaba nti waliwo akazze akasente ako akazze kakubeera ng'ajjanjabibwa ng'ayambibwa ate muleme kubeera nga mujja ate ku buzibu bwaliko obw'obulwadde mwongereko okubeera nti ate mujja mu bbe. Emmanuel Kakooza nga mu kiseera kino yali mu kupookya n'ekirwadde ky'atamanyi yeebazizza abazira kisaba muyambye kubanga ali mu bulumi obw'ekitalo. Katonda annyambye obulamu bwange mpuli akyabwagala. Mbajanjagala nyambe era akasente kano sigenda kutoolako na kikumi okujjako esente zitoolako ng'era zikola ku bulwadde neera kati bwengula ebisabika bino kati mbadde ngula eddagala eryo erigobe eswera kati okujjako nga zikoze era kuki kwekyo nga bwe tulindirira ati kikola ki bannange mwebale nnyo mwebalire eddala mu biti byammwe mwenna. Tetumanyibwa gye kyava musajja amagulu gakala negayunguru kukaku ekitundu nosanga ngekimu kife kimu kiramu kati akwata kambe neyesala nosanga ngayabuluza ekimu nakiziika ngalaba. Bishop Katumba Tamale, omubaka Francis Katabaazi, Ssentebe Nyombi Muchibi n'abalala bawadde Kakooza obuyambi bw'ensimbi bwakakadde kamu wamu n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ne basaba abantu abalala abalina obuyambi okudduukirira omwami ono. Ekikulu maama atuwadde ebyokulya bino. Kakati ya bweru we gwanga, omukulembeze wa South Africa, Cyril Ramaphosa, alambudde ekitundu ky'omu Soweto,